abayimbi abakodo abakulembera ye Juliana. Yes, omukazi ono tumuwagidde ebbanga lyonna talina kintu kyeyaddiza bafani. When did Juliana ever give back to fans? Nowhere. Taligaba takola luyimba nakola challenge naluteka ku sent, but TikTokers abana bato bafune batya sent. They are on TikTok doing your music challenges and duets for nothing. Tosobola kukwata $2 n'obiteekawo ku luyimba olupya. Kyebulanga ennyimba zammwe zitulendinga kitono. Kenzo akimanyi ne ttiimu ye Kenzo Mukodo ne ttiimu ye Martin Beta buli luyimba baluteekako challenge $3, $2. Abaana ne bafunamu awakuwagira. N'omwana n'abeera ttiimu yo okuva mu 1999 up to now. Juliana, what did you give your fans in summer? Mu COVID, nothing. Mumaze emyaka ena kati okomyewo. Oye, simanyi you proud princess. Yigo okubeererawo bafane mu time enzibu. Amwayikkiriya. Rema ye muyimbi addako Makodo. Talina kye yali agabye. Tomulabangako ng'ayamba omuntu ku kkubo oba omulwadde. Ivirinira guwaali abonaabona n'ebivulu tamuyambangayo wadde. Rema wakuivirinira tukusuubira okusitulayo wa self. Ogenda obeererewo ivirinira kubanga ali mu last days ate asitulagolinga. Never tojjalako wadde oyamba ivirinira Rema. Tokutambuza mukazi w'omugambe bamuwagidde ebbanga ddene abe n'omutima oguyamba ne waba tayambye muntu olabikireko mu kintu ekiri helpful. Kati omuyimbi nga Iviriniragu kye yeetaaga n'okudda engulu okuwona kwe kuwulira nti no Rema oyagala kujja kubeererawo Iviriniragu. Never. Just Dimples. Simanyi banjagadde, simanyi wannazaaki. Ennyimba zonna yadda mu kuyimbira musajja ffe yatuvaako bafaani. Simanyi akafeki olwo lwamuza. Simanyi wannazaaki lwamuza. Simanyi balinkululira kakaliba lwalaavu lwamuza. Ezaffe zijja ddi. Fuse suicide. Eno keetambule maama ekyuli oli mu byeno kati keesonsomole kamu. Lydia Jasmine kikazi kyattu kyagaba ebijanjaalo ne mukijerega ati kirese byakawuku kyagaba LG kibeera nnyo ku bafaani baakyo ne kibawa Radiant ne kibalagirira. Lydia Jasmine kyawaddeyo $7. Imagine Juliana owulira otya ne Rema kyabaze $7. Sireeba yina ennyo naye bajjukira nti banzije eno nga tubajje wala baana mmwe nga tubajje wala.